banayin komye omu sonywe leo technology ya wange ateganyemu kari no contract ya kaputuri de wakati inga sinawana kumaliza awadesi kisubi la bulonji inga ati nino kukola chenino kukola chumalize ati ngele kuchinala kari no saze wanku logu tumibili wetumalide mukaji akata kasoka nga njogera ku nga ngamba tuno luyimbo olukuba mu background in the garden Mariamu yali mukwano gwa Yesu kubanga Yesu yasoka okubeera mukwano gwa Mariamu namuwonya ebizibu bingi nnyo Mariamu yali mukazi ati abakazi tukimanyi nti bebeetikka abaana bebalina okuvunaanyizibwa obwefeetikka abaana ku myezi mwenda kale nno yalina omukwano Mariamu eri Yesu okunoonya mukwano gwe mu bafu bakafaananyi nga omuntu gw'onoonya omanyi yafa naye nga osigazza omukwano era omukwano ogwo waakiri oyagala ne bw'onoobeera wali okumpi n'omufu asigala omufu ye asigala mukwano gwo oba mulamu oba mufu does not matter kale nno tulaba emboozi eri wakati wa Yesu ne Mariamu mu lusuku in the garden oluyimba luno olukuba in the background oba ofunye akadde noonya ebigambo byalwo bigambo birungi nnyo naye kyenjagala okumalira paaka ekiseera kole conclusion nti ensinga ejjudde okubonaabona ensinga ejjudde ennaku n'okukaaba tulina oyo eyayita mu nnaku ne bamutta n'azuukira mu bafu tulina oyo amanyi okwetikka emisalaba misalaba egy'ennaku misalaba egy'okubonyaabonyezebwa misalaba egy'okufa kwetugumira kale kiba kya nnaku nnyo bwetugenda mu kkanisa ne tuvaayo nga tetutegedde amakulu g'ekyo ekisinga amakulu amangi gamba bwetugenda mu kkanisa ne tuvaayo nga tetutegedde ndowooza bano abagereesa engero z'abangereza babeera batuufu tubeera as poor as a church mouse as poor as a church mouse naye omuntu ali poor as a church mouse mulabira ku kugenda mu kkanisa buli sande ne yeetikka bayibuli agenda asabe naye n'avaayo nga talina mirembe so nga ate wali wadde osuubira nti mu kkanisa kati nga eyaffe eyeperal church of uganda engeri gye wabeerayo omusaalaba akabonero ak'omusaalaba kati nga guno gwennyambadde ogwo omusaalaba gwokka bwongutunulako ng'omanyi amakulu gaagwo ekyo kikumalira ddala okuvaayo ng'olina emirembe kitya nti senga weebuuza ekibuuzo kimu kyokka kyokka towoluza totoofuna emirembe nti omusaalaba guno nga mwereere omusaalaba gino baakomererako Yesu ono buli tujja wano mu kkanisa buli ayimuka okubuulira abuulira ku Yesu ate ne batugamba baamukomerera ku musaalaba lwaki omusaalaba guno mwereere ojja kwekanga nga gwe kenyini gwe wezzeemu kyono yafa n'azuukira mu bafu kati ekyo bwe kiba tekisobola kutuleetera ssanyu wakati mu nnaku amazima gennyini obeera as poor as a church mouse nduli mu biseera bye twasomeramu nyama yali P4 waliwo abawandiikanga mu story mu bitabo obwatumye emirango okusoma ebiseera byali soma na Bat Valley
Yuwari wuka story akamua akasi gara kumbutima akastori kapua kapere. Pua kapere. Pua kapere inga thamba njiwa kusanga value. Nganewa asage chitu china value. Asigaza perfect mentality, poor mentality. Haba tupaji bagi nambu kalisa. Never sang I am Sarah Virginia Valley, never valued about poor Capelli.